Omusajja ateberezebwa okuba omubbi yasasamazza abantu be Luzira n'abayise bwadduse ne yeesogga mu mukutu gwa Kazambi n'agaanirayo. Abasirikale bali awo beekwese kiki? Yeetaaga ttiyaggaasi nnya ezakuwabasigamba nti mulalu alina waleti, alina essimu, sente abala, omufalisa alina solido. Abantu bakunganya okulaba omusajja ono nga n'ab'ebidduka abalabiddwako nga babisimbye basobole okumanya ekigenda mu maaso. Poliisi etuuse mu kifo kino okutaasa omusajja ono ku bantu ababadde baagala okumumiza omusu yadde nga tebalina kye bamukozeeko olw'okulemwa okukka mu mukutu mw'abadde yeekwese. Baleese emiti emiwanvu ne bagisonseka mu mukutu nga baagala aveeyo naye nga yeeyongerayo bweyongezi. Oluvannyuma waliwo omusajja amize omwoyo ase mu mukutu guno wamusikeyo kyokka poliisi n'emulagira aveeyo. Abantu balabye guli gutyo kwe kukuma omukka ne bagusula mu mukutu ekiwaliriza omusajja ono okufubutukayo. Ababaddewo kibabuuseeko omusajja ono bw'atandise okwogera ebitakwatagana. Akazi kange akatwako. Poliisi emutadde ku kabangali y'ekitongole ekikuumi ekya Geco Security n'emutwala embeera n'edda mu nteeko. Nakayanja Generous ng'ono y'akulira okunoonyereza ku buzibu emisango ku poliisi ekitintale ategeezezza Bukedde TV nti omusajja ono bagenda kumutwala e Butabika basooke bamukebera obwongo oluvannyuma balabe eky'okumukolera. Adrian Bale Bwanika yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.